Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe nze kubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange olunaku olwaleero nsaba nkutuuseeko amannya agatuumwa ab'ente, abaanattu abeddira ente, bazzukulu ba Katongole mulema wali mu Buddu. Amannya g'abaana ab'obulenzi ge gano: Katongole, Semanda, Lwasampijja, Wanji, Bwebale, Kigule Nkumbi, Mugenyi, Muwulya, Lwasampijja, Sessaazi, Nakindu, Kaweesi, Nakaana, Lwegaba, Kaweewo, Kayabula, Kiwanda, Lukyamuzi, Lwebuga, Ssenyondo, Lwesaabula. Ago nno ge mannya agatuumwa abaana ab'obulenzi wali mu kika eky'ab'ente bazzukulu ba Katongole mulema mu Buddu. Sikulwiseeyo gano ge mannya agatuumwa abaana ab'obuwala mu kika eky'ab'ente. Tulinamu Namanda, Namugenyi, Namaganda, Nakayima. Munnange nno Nakayima lyali linnya lya mmandwa ya Kabaka Ndawula eyabanga ku lusozi Mubende era kwe kwava erinnya Nakayima. Tulinamu Namuwulya, Nakaweesi, Nawanji, Nabakooza, Nabuuma, Nante, Nassaazi, Nakyanzi, Nampijja, Nattoolo. Abange ago ge mannya agatuumwa abaana ab'ekika eky'ente bazzukulu ba Katongole mulema wali mu Buddu. Munnange ebyo seebisusseeko awo okuggyako okunninda mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ekika ekirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.